nabo ekyo bakwate abalala tudde mu nteeseganya oludako bakwate abalala tudde mu nteeseganya ako kaba kazanyo ki Ate mwetendoza omukulu Lewis Dubongoya umewulirideko kusonga zente saganya na omukulu Jeno Museveni. Omukulu agamba chitufu bagenze nebatesa nila bano abayise nupu emabiga nebatesa ensonga nyingi nyo ezavirideko na ukuta ababaka bafe segirinya na omukulu Alan Sewanyana na ye ekibuzo kiri nti bulirucha baze bawambaba nupu ekitegeza buligubana na wamba nga mugenda mutesa mugenda teseganya mpaka di owulire kibuzo mugenda teseganya mpaka di olwo kukakana mugenda kuba mufuse nga DPU bwe yafuuka nti ate kafuuka ate akabina akalala akajeno Yoweri Kaguta Museveni era nga kino bulijjo Bobi Wine kyalwanako okubanga tekibeerawo kubanga tibwabula buli lwotuula naye ku mmeeza oba omuwadde omukisa n'omwaganya okukyusa endowooza yo ate otandike otambulira ku bikolwa bye n'ebyo by'abayagala ProGen Media.